babaka baabwe muze mulituuse eri eggwanga ekyansembayo okwogera nammwe olw'abantu bakabannange mu opposition. Olunaku lwajjo nafunye obubaka bungi okuva gye muli nga mwebuuza owe tuyimiridde ku nsonga ezabadde mu palamenti, naddala ensonga ezasimbye kwogera kwa sipiika wa palamenti. Njala kutegeeza eggwanga nti ensonga za sipiika twazirabye, twaziwulidde, twazitegedde, naye tezikwata ku nsonga zituliko, ziri ku bintu birala. Era njala kubategeeza nti ensonga ze twayogerako ezatulumya palamenti tukyaziriko. Sipiika wa palamenti tumuwa ekitiibwa, era nga lifari atalina kuba nakyekubiira kyetumubanja nti ttiimu eri bwebanga ekuba endobo ate talina gyegattako n'ekuba ndobo, alina gyewa red card eregerawo okukola ebikolobero mu kisaawe. N'olwekyo wabanga yagiwa ennaku 3 nga zaggwako nga nakati bali mu kwebuzaabuza, obuyinza bwalina abukozese ababanje bajje bannyonnyole okwebuzaabuza kwe baliko. Yatutegeeza nti ennaku ze baawanga 21 olwokubiri oluwedde tebagenda kubeerawo. Situlowooza nti bagenda muwaŋŋanguse nti bawaŋŋanguka oba baabuzibwawo. Bwe banaakomawo nga beetegefu okutuddamu tujja kubeerawo. Babanga si beetegefu naffe tujja kusigala nga tukola ebirala mu komiti ze tubeeramu mu kukola oversight nga opposition. Ndowooza ebyo toli asobola bitujjako mu mateeka, tujja kusigala nga tubikola. Era njala kusaba abaka ba opposition obutabeera mu mbeera ya kutya abantu baffe babalonda okujja okubeera eddoboozi lyabwe. Ayagala okusamba omupiira waliwo ebibinja ebyenjawulo ebisambirwamu omupiira. Osobola okusalawo sikirizo gye zigwa n'ogenda ku trials. Ayagala okudduka emisinde, ekitongole weekiri ekisunsula abaddusi b'emisinde, ate ne Olympic Games teziri wala. Naye omulimu gwa palamenti omukulu kubeera ddoboozi ly'abantu so si kukola bwakazanyiriza. Kirungi nnyo ababaka ogenda okwewummuzaamu n'okutegeera abalabe bakola mu nsi endala n'okuwuliziganya ne bannaabwe n'okukola dduyiro. Naye bino bisooka ku dduyiro. N'olwekyo embeera yonna eteeka ababaka mu kutya nti ekibatiisa nnyo ababaka ba palamenti ndowooza omuwi w'omusolo atusasula bulungi. Sirowooza nti bakugamba nti tojja kutambula kugenda Kigali mu mizannyo, kikujja kuvunaanyizibwa obwako obw'emyaka 5 okulembera n'okukiikirira bannayuganda n'eddoboozi lyabwe. Ekyokusatu, njala kusaba abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi ebiri mu opposition ebyenjawulo, bwe babanga ensonga eziri mu palamenti tebannazitegeera bulungi, beebuuze, kubanga buli kibiina kirina nampala akikiikirira wano. Amaloboozi agava gye bali ag'enjawulo gayinza okulowoozesa abantu okubalowoozesa nti opposition tebaliiyo mu bumativu. N'olwekyo tusaba abakulembeze baffe abo bawulirize eddoboozi ly'abantu. Mu butuufu ebirowoozo byabwe bannayuganda balinganga bitadde kalulu k'ekikungo referendum. Ebirowoozo byabwe ebyokugamba nti bo bali ku byabwe nti ffe tudde mu palamenti tunyume emboozi eya bulijjo tujja kikola. Era ng'omukulu omu bw'abuuzizza, oyinza otya okugamba nti eno ensonga ntono n'olwekyo weteekerateekera biddako okuggyako nga ddala byokola tobimala birowoozaako ng'obigwako bugwira bugwizi kiyiifuyiifu. Naye obanga olina obudde obulowooza ku byokola n'olowooza ku bibaddewo mu bululu n'olowooza ku binaddako, tosobola kugamba nti eno ensonga ntono. Sipiika wa palamenti tumusaba alondoole obudde bwe yawa oba essalira bwe yawa gavumenti bajje bakole statement yaabwe mu palamenti eddamu ensonga zaffe, kubanga tujjukira bulungi ne sabbiiti 2 eziyise baalaga nti beetegefu. Sipiika n'atutegeeza ku lwokubiri lwa sabbiiti eno nti baliiwo, bwe banaabakomyewo tujja kubaawo. Tulize statement yaabwe, ne bwe bateriiwo tujja kusigala nga tukola ebirala.
Wekitiibwa webali nyossebo. Sipiika eggulo yabadde ayogera yategeezezza nti waliwo abamu okuba oludda oluvuganya abateekamu ebigalo ne balaga nti bazze ate oluvannyuma ne bajja ne bateekamu nga balaga nti bamaliriza okutuula. Oluddala olw'okulembera lulimu abatali naawe. Yes, owekitiibwa okusookera ddala nze mbadde nsaba ka timeline okanziremuko mu Luganda tekakuddayo bulungi then n'ensonga y'ebyenfuna nze gye nsimbyeko essira olw'ensonga nti owekitiibwa ababaka b'okulembera okusinziira ku biragiro ebyateereddwawo okuba tutunudde nnyo mu netugiringa byo tugenda tukosaamu ate bali tukosaamu fenna tukiwaliramu n'omukulembeze omuntu okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa bwe ensaawa bw'eba eriyegeyege biba bitambula si bulungi ate n'ekyokubiri bwe tuba tugassegase ebiragiro bye bataddeko nti kati bwe tugira diri siitingi komiti siitingi ne bagisala kuŋŋaanya ne tutambula bulungi naye tunadifendinga ku musaaza kuno okujama owekitiibwa oba kitegeera Etuuse ensonga yo. Ensonga yo etuuse. Omumbejja ono si mwange mugenda sigala mu lukiiko ne oversight omukulu yabibakobyemu Owekitiibwa nange nsaba onziriremukko mu Luganda okusookera ddala neetaaga okumanya oba mwakoseddwa okuva ku kulwawo kw'abaminisita ab'enjawulo kubanga tebakola ki tebannaba kubaddamu. Ekyokubiri sipiika okuvaayo n'awa ebiragiro bino ebipya bye yawadde olunaku lwajjo ate ogamba awagambye nti absence yammwe eri official mwamutegeeza tugambe nti ekyo teyafuddeyo ku ebyo. Then ekyokubiri singa bino bye tulimu oba embeera eno gye tulimu itwala akabanga ki ekiba kiddako awo sebo akasembayo ekitiibwa akasembayo ku saidi yange okusinziira ku byotutegeezezza kiraga nti muli mu mateeka era mugoberera amateeka naye sipiika okusinziira ku sipiika agamba okufuluma kwammwe kulinga okutali mu mateeka n'ebiragiro byayisizza. Buno obudde muli mu kweragako sipiika abalaga ku maanyi kinaakomawa kino. Mpozi nze ensonga gye njagala owekitiibwa otuddemukko sipiika ejjera yayogedde mulimu ku biragiro nti ba chairpersons ba accountability committees nezibadde under opposition nabo bagibweko era abamu ku babaka ba NRM batandise dda okujaganya ekyali kiri ku Buganda yagambye nti ekipapula kyafuna ekyekirindi era kimanyi buli muntu ayagala okuba nga ali bwera alina mumuwandiikiranga mu so ebyo bimubi atalimanyi. Thank you. Ndowooza ensonga nabbe nga zitanyiza bulungi. Ekisooka mu palamenti tebatakuteerawo mateeka ate amateeka abagasomako buli muntu asobola okugataputa obubwe. Ekifo ye batakutira amateeka ebeera kooti n'olwekyo ne tunakutuuka ku lutwala mu kooti tukyakakasa nti wano wajja kubeerawo okuwuliziganya okwekisajja kikulu n'ekikazi kikulu ekibanga gyekiri ekigambo ekyo buli omu ategeere obuvunaanyizibwa bwe ate abukole nga birina okukolebwa. Ekyokubiri obuvunaanyizibwa bwa sipiika tebusobola kuseesetwa ne bukolebwa omulala okufaanako n'obuvunaanyizibwa bwa loopu butasobola kukolebwa omulala. Ndowooza singa buli omu ategeera obuvunaanyizibwa bwe n'abukolera mu misitale gyabo byonna byonna bye twogerako tibisobola kemmensa muntu mmeeme. Ensonga esinga okulu gye twogerako wano waliwo ensonga enkulu
weeri eddiddwamu nedda. Bwe mubuzaabuzibwa mugireka n'egenda bwetyo kubanga Omumbejja bw'agambye nti abantu ensako yaabwe ejja kendeera. Ndowooza ababaka ba Paalamenti basasulwa bulungi era bamativu. Sirowooza nti waliwo omubaka n'ekimukkiriza mu Paalamenti okufuna nsako. Era singa omanyi nti ababaka ba Paalamenti babeerawo mu ngeri ya njawulo beyond oba okusinga ensako yaabwe kikulu naye si motivation esinga. Waliwo obuvunaanyizibwa obunene obubaleeta okukola. Era omuntu yenna alowooza nti ajja bakwata kakondo abawalule olwa ensako, ndowooza kuba kujja ababaka ku mulamwa. Sirowooza nti waliwo omubaka eyalondebwa abantu asobola okuggyibwa ku mulamwa olw'ensonga eyo. Ensonga gye tuliko nkulu nnyo, okuddibwamu kikulu nnyo, obwangu bw'okuddibwamu kyekisinga n'obukulu okusingawo. N'olwekyo waliwo ensonga eziri mu ddiiro tezinnaddibwamu. Okuddamu obutereevu, etteeka ekkulu lyetulambika ssemateeka era mwe tutambulira. Amateeka amalala bazzukulu ba nakasatwe, n'olwekyo tegasobola kuba nga gatujja kugoberera ensonga zino ekkulu. Omukulu yabuuzizza sipiika ensonga ze twamuwa yazisuula mu kasero. Tazisuulanga mu kasero. Tujja kukwatagana naye n'abamuyambako okutegeera obulungi engeri y'enkwata yaazo. Tewali muntu asobola kwemalirira ndowooza bwe muwuliziganya. Ate ffe situggalangawo mpuliziganya wakati waffe ne ofiisi ya sipiika. Era tubeera bwetegefu bulijjo okuwuliriza bali kye bamugambye nga lifari ate banakyekubiira. Ensonga bwe zivaayo bulungi nga tuwuliriza nga tuddamu. Bwe ziba nga zivudde mu ngeri ya kubetegera nga tusimba nakakongo nga bwe tusimbye olwaleero. Era situgenda kujjuukuka. Ku nsonga y'abateekamu ebigaalo ne badduka ne balaga nti bazze. Sisobola, siri wano kwogerera leediyo Katwe, ndi mu kwogera nsonga ntongole. Sisobola kubeera mu mbeera ya leediyo Katwe. Thank you so much. Atagaze Rwanda.